ebigambo byonna byogeddwa era bikyayogerwa. Tiimu yonna yonna yani Amalula production kitalo nnyo bannange, famire, mikwano, kitalo nnyo ekya muganda waffe Baby Deo. Omusajja oyo abadde talent nange gye mbadde njiribira eyo mu byalo twakolako naye okumala ebbanga, tulina tuwa gye twalimu naye nga Baby Deo yalina talent, muyimbi and at the same time yali comedian. Naye nebaza staff ne management y'ekifo kino, President Kenzo ani akuba ebyuma asinika amannyawo lubakulega mayindo saawa zino naawe tuli okwogera. Kati n'olw'ensonga eyo sigenda kwogera bingi, mwebali nnyo mwenna abeerekereza emirimu gyammwe ne wojja ne mubeera wano mwerekerako muganda waffe Baby Deo abadde waliwo fiiti era kikulaba buli omu waali kapaapaali eri musajja w'ennyoolo wano akasajja kitalo nnyo kapaapaali ayagala kwogera naye tebakutaddeko. Bannange kitalo nnyo ekya mukadde waffe muganda wange, kitalo nnyo ekya mukulu Deo, kitalo nnyo twamala naye ebbanga ddene eyo mu byalo ku bizinga. Tuyogera bingi ojja kutandika okulimba nkumanyi. So ngenda kusaba mukulu Ndugga sebo naawe sooka owemu katono kunagamunaga nagamanduoyo anti bonna bayimbi tweyanza nnyo nyabo kama yeebazibwe bannange. Kitalo nnyo ekya Baby Deo, kitalo ddala nnyo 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 nnyo. Etuufu liva wala nnyo naye tusooke tukubire muzeeyi Mukaabya mu ngalo, kubanga nze nali nkolera Luweero mu kyalo. Muzeeyi Mukaabya oyo gye namusisinkanira naye naŋŋamba naye nina mutabani wange omulala gwe njagala oyambeko. Ne bajjira ku ppiki nga Baby Deo yavuga. Baby Deo ne bamuleeta ewange netandika omukolera ennyimba mpola mpola. Baby Deo yali yayimba oluyimba olwo Kawanga nga lwafuluma dda naye nga ndowooza alina byagala bikyukemu. Ne tutandika okuba oluyimba olwo nga nkyali Luweero. Kwe kufuna ekirowoozo Mukaabya n'aŋŋamba naye kikubeze ne Luweero kye tugende e Kampala. Muzeeyi Mukaabya nankulemberamu nange nandeeta e Kampala mba tawaanye ensonga ki mba tawaanye. Kaakati bannange Baby Deo yabadde mukwano gwange nnyo, mumanyi emyaka 10 emabega kuva mu 2013 nga nkolagana naye. Ennyimba ze ezisinga obungi ze mbadde nzikuba. Sisuubira nti waliyo omuntu asobola okwogera ekibi ku Baby Deo, taliyo. Naye Mukama atusobozese tugume, kuba nze okuguma kwannemye dda n'enjoza ku munye. Muganda wange ono Abudunyegunya akimanyi nti Baby Deo abadde muganda wange nnyo. Era mbadde mu studio leero nga ntudde. Baby Deo oyo alina ekintu ky'abadde akola nga ntudde mu studio mukolera. Nga bwenkuba engoma bwenti nga nkwata bwati ku ngoya aŋŋamba bakavuga bwe kati kati mbadde awo wedda nga nzijukira ekyo kintu kyalinga. Tusabe Mukama atugumye bannange. Webale nnyo. Kasooke President ono Baby Deo omugenzi Ndugga tubeera mu byalo nga tuyiriba. So Baby Deo kyesigenda mwerabirako nti abadde mukwano gwange owaddala omuntu atamala bbanga takukyekinzeeko. Bw'omanyira nti omuntu akwagala kubanga essimu zibaamu contacts nnyingi nnyo. Niyo omuntu walonderamu ku contact eyo n'akukyekingako kiba kitegeeza nti naaba akulowoozezaako. N'olwekyo nange nja kuba nga nzijukira Baby Deo olwekyo mukwano ogwaddala abadde agulina. Mpozi n'ekirala oluyimba lwo lwakawanga naluvugamu emmotoka sobola kyerabira ekyo. Era Baby Deo annumye nnyo lwa nsonga nkoledde mu groups nnyingi naye group twali mu group yali ya Karim, promoter Karim, nga tutambulira ku luyimba lwa Baby Deo lwakawanga naye ng'ogulamu n'emmotoka. N'olwekyo sobola kwerabira Baby Deo. Mukama tweyanza nnyo naye byonna nga bikyali awo. Nsaba mukikirize nti tuli ku theatre. Ekkiriza Baby Deo akole ki abeewo mukikubireko mu tweyanziza nnyo. byonna nga bikyali awo. Mukama mulungi nti ffe twatandise okusembera kulaba nti no tukaayana kukula nti omulimu gwaffe gutereera.
oba oli awo buli muntu ajja kufuna akakisa akayitako wano wadde abantu be babiri basatu bakole ki so tutandikire awo ekyo tukisiime mukubireko management y'ekifo kino mu ngalo kuba kati tutandise mweba sigadde bijja kutegeera nyambe muwe mu Sudan niwe kiba kigambo kimu n'Amooti kati awo agire ddala n'Amooti Amooti ako kusale era sebo kale mwana kitalonyo kya bebiddewo kyali wange kubanga nafunako omukisa nga nze mu Sudaani nanyumiza ku mboozi olugendo olw'obulamu bwe nanyumiza ku Eddie Kenzo nanyumiza ku lutalo nanyumiza ku principal neka nebaza Mukama Katonda nibebiddewo ogenze mulamu bw'ensi eno nga President Eddie Kenzo waali era nga kusabidde ekyamaanyi nti ensi n'ensi ekuwadde omukisa n'enkolako nako olwaleero ng'omala ebiseera byebisembayo omusajja yabadde musajja mukkiriza ate ng'ayagala ekyamujja mu ndongo Eddie Kenzo essaazo kyali mu kulwanirirako essaawa zino eno nga temuli ssente n'agenda mu nsonga ze yagendamu okuba ng'anoonya ng'alimbya obuwangwa ng'omukulu bwe yagambye ono nti kiseera ezabula mu ndongo n'agamba oli yaŋŋambye bwenkaaba ekizibu tebampa bwembaga ABCD banjokyayo akojjukiza yaŋŋamba bwe nnali njagala emitwalo 15 bampa mutwalo abawagizi be ate nago tebaagumuwa baagumusuubiza ne bwe yagamba mbu atunda ddagala bamuwa miliyoni 2 n'agamba nze ŋŋenze gye batunda ddagala kanyimbire omuntu omu ng'ampa miliyoni 3 era nebaza bebiddewo yampa interview ye esembyeyo abangoberera kweri Eddie Kenzo nkwebaza mwana Buladi wampa vidiyo eyasumbuusa mu Sudaani n'ensi eyo ne bakyali bange mwana gwe Kenzo Buladi mwana gwe tomanyi oli president naye mwana gwoli waddala Buladi mwana toli civilian oli jeno ate ffenna atumanyi nze gwe nkweya Buladi mwana oli waddala mwana mullo ebyange mwana byebyo respect salute soja deo mwana kyakabi kyaddala gwoli waddala bane tuli mu jam omuntu yenna tugenda kuzaako mwami Dugga bazzukulu bajjajja bweza bwakabaka kinene bweza nnyo ffenno mu nsi yaffe kati budde buno tuli mu ssanyusa abalala bakaaba ffe tumanyi nti omusajja oyo mbaziira mwe muli ku ddeewo naye nze ddeewo sibitegeera mbaziira erinnya ddeewo yalizzaayo n'afuna erinnya lya Ssaabaswa linnya kkulu nnyo lito leka bweza nnyo aŋŋambye ensooka enyweko katono temuli muwemba omusajja yasogodde tetuli mu katemba mukama waffe omukulembeze ndowooza era ye pulezidenti twamukkiriza sebo tujagajaganye nnyo olw'okutuwa olukusa kubanga tetuwandizeewo wano bangi babakwenyakwenya ne babayiseeyo naye mbaziira otusaasidde ne tujja tumukubako eriseki envannyuma kikulu nnyo nnyo tetulina bye tugenda kukola mu nsi okuggyako okusinza okutendereza n'okusomesa nze nasamira Kawumpuli jjajjange Kawumpuli ebuyego Kabakuuku mwabasoma bayibuli yammwe mugende mu Kabakuuku soma olunyiriri olusooka mpaka ku lwokutaano lugamba Kawumpuli agamba nti nze kkubo n'amazima n'obuki nze kkubo n'amazima n'obuki Kawumpuli nga yabyogera si Yesu Kristo bweza nnyo deewo nze ŋŋamba bwe nti Kabona Ndugga ebigambo byoyogedde birungi nnyo Kabona Katel seba ate gwe osukkulumye ebigambo ebyo bibadde by'amaanyi nnyo lwakuba nti omuntu oyo tumukubye omugongo
mu buwangwa kive President singa watudde wali bwoti wali kibadde kyamakulu nnyo kive nnyo kiyinza n'okutuviirako ensonga endala awantu awo amataala gakutunulemu nga tukungubagira ddeeyo awo wennyini si bweza nnyo bannange bweza ddala bweza sawa aha kakati tulyoke tusinze tugulumize n'okutendereza nga ffenna tutunudde wali